Ehu. Gyebaleko ssebo. Kale nawe gyebaleko. Ssebo osi munnange omwana wange abuze. Omwana? Omwana abuze munnange. Ah, eh. Kati temulina kakiiko k'abakyala ku kyalo? Ssebo akakiiko tukalina naye n'abakyala taliiyo. Ah, okay. Abadde myaka emeka omwana? Ssebo omwana ali awo mu myaka 6 awo n'ekitundu ssebo. Yabuze atya? Omwana yavudde ewaka n'abula kale nabadde siriiwo nange. Eh. Naye kwe ngenza okudda nga baŋŋamba nti omwana abuze kwe kutuuka ewaka kati naye baŋŋambye omwana abuze. Okay, kyalo ki? Kyalo ki? Ssebo ekyalo kiri wano bakiyita Matanta zone. Eh, okay, ku Matanta, Matanta, Ssebo. Matanta, chairman wammwe. Chairman wammwe 10 mu lwe. Eh, ssebo. 10 mu lwe. Eh, lukumi Lukumi mu mu lwe, 1900. Eh, kati ogenda mulaba, Yes, ah, ssebo. kuba wano okwasaganya emisango egyo agenda kuwa ebbaluwa ekakasa nti omwana wo yabuze, Yes, ah, ssebo. ng'ataddeko sitampu. Yes, ssebo. Kati ebbaluwa eyo bw'onoogireeta ogenda kugireeta wano ogiwe omukyala Yes, atwata ssebo. ku nsonga z'abaana. Yes, ssebo. Ya, katutandike naffe tukunoonyereza. Wabula twetaaga bbaluwa okuli omukono gwa chairman ng'era akakasa oli mutuuze we, ng'ate Ssebo. akakasa nti omwana oyo amumanyi era wa ku mutuuze we ku kyalo. Yes, ssebo. Okitegedde? Yes, ssebo. Eh, kati weekwatekwate ogende obudde nga bukyali. Ssebo kati ngende wa chairman. Gende wa chairman w'ekitundu kyo. Yes, ssebo. Matanta, Matanta, it's, Eh, ah, Matanta, ssebo. ye 10 mu lwe. Ewa chairman 1900. Eh, kati omugamba akuwe ebbaluwa. Mugambe Yes, ssebo. Osi aŋŋambye Eh. ompe ebbaluwa. Kale ssebo. Ongireete eraga omwana wange bw'avadde afaanana bwe yenkana oba amumanyi oba amukonfaminze kale naffe tutandikirawo omulimu gwaffe nnyabo. Yes, ssebo. Nsuubira nsobodde okukuyamba. Kale ssebo munnange neeyanzizza ssebo naye era ka ŋŋende wa Naye chairman. mulekerawo okulagajjalira abaana. Ssebo saalagajjadde ne munnange omwana yabuze bubuzi. Kale. Kale ssebo. Weeraba. Abeeno, abeeno, mama Kimbowa. Wangi Munnange mukazi omwana munnange. wange abuze, omwana wange abuze chairman ali ludda wa? Munnange ng'olabye. Nkubidde osi n'aŋŋamba nti nno, nti nno nzije ndabe chairman, kakati chairman ali ludda wa chairman, omwana wange abuze. Omwana yabuze atya? Omwana wange abuze. Munnange ng'olabye. Omwana wange abuze, ngenza okukomawo ng'omwana wange simulaba, omwana wange yabuze. Omunoonyezaako n'abula nga tomulabako. Munnange omwana wange yabuze. Ng'olabye. Mama Kimbowa naawe, mpitire chairman ali ludda wa? Tegeeza Taata Kimbowa. Taata Kimbowa gwe ŋŋamba. Taata Kimbowa gy'ali, ka ŋŋende mukuyitire. Genda omumpitire bannange oba omwana wange naamulaba nze simanyi bannange. Bambi ng'olabye. Omwana wange yabuze. Taata Kimbowa kamuyite olabe. Abaana ennaku zino babula buli Taata Kimbowa. lunaku. Taata Kimbowa waliwo wano omukazi akwagala. Vaamu ate ompisa osimbyemu entumba. Tunaasula wano. Mpitewa. Mpitewa. Mpite wano. Chairman omulamba nze nondabanga asikaali w'ettooyi. Lwaki tompamu akatibwa akatonotono? Ate mmwe kiki? Bwe mwanonda kitegeeza mujje nga munzungirako mpaka. Taata Kimbowa munnange omwana wange yabuze. Omwana yabuze. Omwana yabuze oba nnyina ye yabuze? Kubanga bya njawulo. Oyinza okuba nga omwana yabuze ng'oba nnyina ye yabuze. Ssebo ntuuse ku poliisi osi n'aŋŋamba nti nzije wa chairman ampe ebbaluwa. Ebbaluwa eyaki? Eyo ey'okunoonya omwana. Gamba ebbaluwa ey'okulagajjalira omwana. Nedda Omukazi ssebo. omukulu, omwana akubulako atya omukazi omukolo? Yabuze atya? Chairman yavudde ewaka omwana n'agenda nga bw'omanya eby'abaana, omwana n'agenda naye simanyi nange mwana we yabulidde. Noonyeza omwana, omwana simulaba. Hey! Kwe kusindika wano nkuwe ebbaluwa. Kwe kunsindika ompe ebbaluwa basooke poliisi esobole okunnyambako okunoonyereza omwana wange, omwana yabuze. Omwana abadde emyaka ki? Omwana alina emyaka 6 n'ekitundu. Hey! Yabadde emyaka 2 n'ekitundu. Mulya mmere ki? Chairman. Mulya mmere ki ewaka gye mutera okulya? Tulya mmere y'amatooke ssebo. Amatooke. Essebo. Ate enva? N'ennyama. Mpa wama ekitabo kyange ekyo. Kimbowa. Mpa ekitabo kya chairman ekyo. Ne mujjanga omukazi omukulu olagajjalira omwana n'atuuka okukubulako. Ng'olyawo bubeezi. Chairman saalagajjadde, omwana yavudde ewaka n'abula bubuzi. Alagajjala. Alagajjadde. Gira wamma okole ku nsonga ezo. Wangamba nkikwatirira. Etteeka erisooka Olina okuba ng'owagira ekibiina kyempagira ekyebyobufuzi. Kyowagira? Kyowagira? Okuwagira kyowagira. Nzize kunona bbaluwa ya mwana. Ekyo nkitegedde. Kyowagira oba si kyowagira? Sikimanyi ssebo. Ekyo kimu. Omuziro gwo, akabbiro, omubala gwo. Chairman nnonye ebbaluwa ya kunoonya mwana. Omukulu w'akasolya akamweyani. Chairman. Omukulu w'akasolya akamweyani. Taata Kimbowa, njagala bbaluwa ey'okunoonya omwana. Anti osooka kuyitamu ebina. Ate ffe twagaanye. Gano amateeka gano ga chairman. Erisooka. Nagateekawo nga ffenna gatuyamba. Bw'oba oli mufumbo, bw'oba oli mufumbo, okkiriza nkwendeko. Bw'oba toli mufumbo, onkuwasa n'oweegatta ku bakyala bange. Kwebyo oli ki? Oli mufumbo oba toli mufumbo? Nakusabye ebbaluwa enoonya omwana. Osooka kuyita mitendera. Saagala kumbuuza bya bufumbo bwange. Akaakati ate owagadidde obulagajjavu, vaawo mpitewo. Obulagajjavu bw'omwana kirabika gwe ate obutaddemu endala. Ebibuuzo bikulemye okutta. Kati taata Kimbowa njagala kubuuza. Ky'ogamba eyanzaalako omwana saali mufumbo? Ati kakati ky'osooka okiveeko. Njagala osooka okirekemu katono kuba sinnatuuka wali ewafundikira okuwa ebbaluwa. Kati nga sinnatuukawo njagala osooka onziremu. Titookera olutwa alina we yeebaka nga banaatera okuwamba. Ennyumba gye yeebakamu ensonda yaayo giwa erinnya. Ensonda gy'oba owa erinnya. Kati ebyo bye nanonye wano? Si bwe byanonye, naye teeka kubamu amateeka ag'omu balakisi eno eya chairman. Kale ekyo kiyinza okuba nga kikulemye. Chairman njagala bbaluwa. Kale kati bindako. Omwana ebbaluwa ngenda gikukolera. Naye sirina bwe nkukolera bbaluwa. Omuntu omuwa ebbaluwa, poliisi eba eyagala erage omwana abadde afaanana atya, omwana abadde emyaka emeka, omwana abadde ali mu mbeera ki, obuwanvu. Kaakati ebbaluwa sinnagaana gikolera, ngenda gikuwa. Naye sooka ogende oleete omwana oyo eyabuze, kaakati mutunuleko nsobole okuwandiika obulungi ebintu ebimukwatako. Taata Kimbowa, omwana ye yabuze ate namuleetawa ng'ate ye yabuze. Ati nkunnyonnyodde banna Kimbowa. Owandiika ku muntu gw'olabako nti ono omwana abuze, wakataketake, n'okonfaminga, konfamingi, n'omulaba tino enviiri zakaweke n'omuwandiika. Kati oyo omwana we yabuze gw'oyagala nkuwa ebbaluwa mumunoonye. Genda osooka omuleete, mutunuleko, mukoleko ebbaluwa emwogerako, ondyoke nkuwa ebbaluwa emunoonya. Kati namunoonya luddawo era namuleeta ntya ng'ate taliiwo yabuze? Ate nze mmanyize gwe njagala ntunuleko nkuwa ebbaluwa. Oŋŋamba ki? Leka otunuulira lwonna lulinga olubwa olubbi. Wamma nyiga ku subscribe. Nyiga kwako akantu akamyufu. Kimbowa? Kano bwakasoma batya akamyufu akali wano? Subscribe. Nyiga ku subscribe. Subscribe. Akali akadde. Mwebale kutulaba. Akadde for notification. Notification. Mwebale kutulaba. Like and comment. Genda ati va ate tunasula wano. Gwe mama Kimbo. So. Abafaani baffe mwebale kutwagala, mwebale kutuwagira. Bannaye temwerabira ku subscribinga nokona kadde for notification, likinga video eyo, omala commentinge. Bannaye tubaagala nnyo nnyo nnyo. Bannange bakyala bannange tweyanza tweyanzeege obuwagizi bwammwe. Bannange mwebale twagala. Mwebale kwagala Tata Kimbowa, Mama Kimbowa ne Kimbowa. Bannange tubaagala nnyo. Musubscribinge bannange, munyige kadde. Tubaagala nnyo bannange obuwagizi bwammwe. Tweyanza tweyanze.